Ogambo tyo mulungi mukwano gwanga atava ku lutimbe olwa KSO nkwaniriza nnyo era nkwebaza nnyo olw'okukkiriza okutambulanga nange kale n'akadde kano kabeera ka waaka era n'olw'ensonga eyukkiriza tusobole okubanga tulumba ddala mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Russia atusinkane musajja mukulu Sergei Shoigu ye defense minister w'eggwanga lino erya Russia amaze okubanga mukwano gwanga atukakasizza nti ekiriwo olunaku olwaleero bo kye bakakasa be basajja aba gavumenti y'eggwanga ya Ukraine na ba government ya Gwanga ya Poland waliwo olukwesi kwisure bakola bano bateekateeka okugatta amagye gaabwe mu kugatta amagye nga bafominze joint military unity eno yegenda okubaka kabadi kezanyira mu bitundu ebyobugwanjuba obweggwanga erya Ukraine kana kabadi bagala kubanga bakazanya batya atofayo kasita mukwano gwango negaseko byonna atugenda kubanga tubikuba mu tochi ratu bitegere kiche kigenda maso mwene mbeera mukwano gwangi rwakire nga bwogitegedde bulambalamba akati mukwano gwange omuyita Katonda Paulo Nathan Lugobe agamba tya mukyala Haji Namwau Sharifa adembe Kalule gyolitaata ate bali batya abasikwadi yange ye Johannesburg mwenamba ramusiza abali mu America mwenna abali e Misiri gwanga lya Butuluki mwenna mwebali nnyo omusajja wange bamuyita Abdul Aziz Warakani ogambo tya sebu bamuyita Mubiru Kadiri mwenamba ramusiza nnyo kisitu nina kisitu mugamba mutya kojange ne mange katulumbe banange mpola mpola okwolekera eggwanga erya Russian Federation ekiwandiiko ekifulumiziddwa Minister of Defense ey'eggwanga erya Russia kitulambululidde ku nsonga eno eyaba Poland n'abeggwanga erya Ukraine okwagala okufuminga a joint military unity lino nga gye erigenda okubaako emirimu gye likola naye nga mirimu nnabaki bano bagamba nti Poland has become the main tool of America's anti-Russian policy mu byonna ebyolukwisi kwisi bagezaako gerengeta nnyo okubanga bakola byonna biyina kuyita mu nsi ya Poland kubanga eno Poland emaze okubanga yeewaddeyo nnyo eri abasajja ba Amerika kwegamba ne bagezaako okubanga bakyoleka nti bagenda kutondawo ekibeerabiri ekyomutawaana ddala ekyokulaba nti Russia eno bongera okugikkatira tugiwalane ate si bigambo byokka ne even practically okulaba nga tubajja ku mapu naye tutya anti goberera waka otegeera ensonga bano bapulaninga okufuminga joint police Ukraine military unity for security ngegenda bayamba nnyo etya mu byokwerinda with the ulterior motive of occupying western Ukraine abasajja bayina nate mukwano gwange gwa tugoberera ekimu kubirubirirwa naye nga biri mabega wa lutimbe okulaba nti ejje erya Poland n'erya Ukraine nga bakwataganidde wamu bajje bamamira ebitundu ebyobugwanjuba obweggwanga erya Ukraine bano bagamba nti kino bano kiwa planning okubanga bakola akigenda kubanga kyakabenje nnyo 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 associated with Poland's militarization via plans to create a permanent so-called Polish Ukraine formation ostensibly to ensure the security of Western Ukraine but in fact for the subsequent occupation of this territory nti mu bino byonnange gwange ya Poland oliraba litaddemu kinene nnyo mu katubagira akali mu gwanga lya Ukraine sirwa kuba nti no Poland obooli awo kino kyeyagala okubanga ekola abarasha bagamba nti Poland eyina ebirubirwa bya mirundi ebiri ekisookera ddala bawala na Russia nno nga bw'okiwulira oyinza n'okwebuuza nti obarasha yabattira jjajja abasitonga bambi nedda naye balina ekirubirwa ekyokubiri beetaaga okubanga lwakiri Ukraine ebasasula nti oluvannyuma lw'okubanga support okuva mu Poland eyitiridde nnyo eri Ukraine at the end of the war baagala okulaba nti Ukraine eteeka omukono ku kiwandiiko ekisasula Poland batya bakwate kitundu ekyobugwanjuba obwa Ukraine bakiddize Poland nakuwa ku byafaayo by'ekitundu ekyo mukwano gwange nenkulaga ebitundu ebyo ebisinga byali bya ggwanga lya Poland era nenkuwa n'ekyokulabirako nti abazungu we bajja kuna Abangereza munnange ffe Abaganda twatinkiza tinkiza nnyo n'Abangereza baabasajja abaakamirika bakaabalega eri ebunyolo baagamba nti omuzungu kisiraani mbwa zaakukyawo tetujja kukkiriza wano kyaviirako Abangereza mu kuwalana ennyo abanyolo bano sibu ne bababbako ebitundu byabwe nga ffe Abaganda twaniriza Omungereza n'agenda n'abbayo obuyaga n'amutuwa ne twaniriza weebala okutwagala
addayo nabbayo buganga yizinga amujja kuba nyolo namutu wafenga abaganda kati echo jja kwesanga mukwano gwange nti bwekito bwe kyali tufunya amatwali neyinga omungereza agabye bubbi era omungereza bwe yakuulita n'ayabulira enseno munnange twagenda mu kaloboteke yategeka akalifarendamu ebyo ebitundu ebyali bibbiddwa ne bijja mu Buganda ne biddayo eri bannaffe abanyolo kati ebitundu ezo mu Germany omujamani ono njala nkutegeze gwa tugoberera yakolagana nnyo n'abasajja bana abali mu Ukraine kubanga bo bamwagala be basajja bowulira bo mukwano gwange abantu ko kubanga kwegamba bewaayo ne bava abanazi ne bakuba abapolishi banje kakati Germany kye yakola ebitundu bingi nnyo ebya Poland sebo n'abisikambulayo n'abigatta ku kitundu leo kibaita Ukraine kati ebitundu ebagamba nti biina okuddayo ku nsi ya Poland kati Ukraine na yekimanyi era kyovula bantu bebuza biddayo bitya kati Poland kegezeko kubanga eyamba nye gwanga lya Ukraine kati mu mbeera y'okusasula Poland olwo assistance yonna alwakiri babiringa baddizibwa ebitundu bino byebyo nno musajja mukuru Sergei Shoigu abyagezako kubanga atangaza dunia kukabadi abano kebagezako kubanga bazanya Poland has become the main tool of America's anti-Russia policy nti abasajja bongedde okubanga beyoleka nyunga abatu walana the existing risks are connected kubanga kwegamba botuko kutunulira obuzibu n'obulabe mukwano gwange gwa tugoberera akwegamba obugendo okubanga buva mu kino ye Poland kati egenda okwongera okubanga bwetu mukwano gwange efuulibwa kwegamba ejjudde ebyekinnamagye byokka byokka bwe batyo basajja bakulu njagala nkutegeeze batugamba kubanga bafuusa katugamenti ekyeyambisibwa an instrument abazungu naddala abamerika gye baagadde okubanga bakozesa of the anti-Russian policy of the United States kati bano batuuka n'okulangirira abasajja b'eggwangiri ya Poland their intention to build nti bazimbe the most powerful among the continent ekyo kijjukira kitufu aba Poland bakyogera gye buvuddeko bagenda kubanga bazimba ejje lisinga okubanga ddene ejje lisinga okubanga zito ku lukalu mukwano gwange olwa Bulaaya era kati batugambye tino mu mbeera eno large scale purchases of weapons from the US and the UK and South Korea have commenced bana abasajja mu kwagala okukola ekyo okukituukiriza kye kibaleteddwa teeka mu ssente zo n'aba Poland okubanga bagula ebyokulwanyisa mu Ngereza bibawadde mu America bibawadde South Korea bibawadde mu mbeera eyo kati bakugamba era mu ngeri ye musibyo kanene ebirala bingi akina air defense systems bingi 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 kyolina okumanya ebimaze okubanga lwakiri biguliddwa era kati nga Poland ebirina bisobola kubanga bijiyambako monnange munteekateeka namutayika bwe balina enteekateeka namutayika ez'okulaba butya bwe balina okubanga beddiza n'ebitundu ebyeggwanga lya Ukraine kale nno ye musajja manyiddwa nga Omurussia bwatu bavuddeyo okwongera okubanga atangaza ensi ku nsonga eyo mukwano gwange gye twogerako ekitongole ky'abambega abeggwanga erya Russia ekya SVR director wakyo Sergei Narushkin yavaayo n'ategeeza mukwano gwange mu meeting gyalimu ne Putin wamu ne ba permanent members of the Security Council eya Russia bagamba nti Poland could seize control of the western territories of Ukraine by deploying their troops there bayinza okubanga batekayo amagye gaabwe mu bitundu ebyo batuuka okubanga mukwano gwange kugamba basimba amakanda mu bitundu ebyo n'ekiruubirirwa ekyokwagala okulaba nga eventually ebitundu ebyo Poland etuuka okubanga ebitwala byonna nkweyanzizza nnyo okubanga najye buli ku ddakiika eno kyali mugoberezi mulungi wa lutimbe olwa KSO. Oh.